kanisa ya Kristo empangu zitundulina ow'Oluganda Yonasaani Kizitombogo kamwa koogera nga tugenda mu maaso n'ekigambo kya Katonda. Ebbanga lino lyonna twatandikira eri wala ku by'okuzuukira kwa Mukama waffe Yesu. Ne tulaba nga bw'azuukira mbuuseemu awo ebimu, bw'alabikira abasajja be abaaga bamulya. Ne tugamba nti Yesu bw'amala okuzuukira, bw'obanga onoomuganyulwamu olina omulya. Ekyokubiri bwe bamala omulya baatoola omwoyo. Ne tugamba nti okuzuukira kwa Yesu bwe kubanga kunaakola amakulu mu bulamu bwo, omulya tu n'otoola omwoyo. Kaakati awo wonna tukyalaba omwoyo ono gwe twatoola akola mirimu ki eri obulamu bwaffe. Ne tulaba omwoyo munda mu ffe, ate kati tutunuulira omwoyo ku ffe. Ne tulaba nti omwoyo ali omu, naye alabika mu ngeri mmeka? Akola munda mu nze n'akola ne ku nze. Bw'aba ng'ali munda mu nze, byakola ng'ali mu nze, si byakola ng'ali ku nze. Bw'abeera mu nze abeera wange era abeera ku lwange, aba nnyamba okunnuŋŋamya, okuntereeza, nsobole okutuuka mu bulamu obutaggwaawo, nsobole okutuuka eri Katonda. Abannuŋŋamya, abanzijukiza, abanjigiriza, abambuulira, ambuulira n'ebigenda okujja. Egyo gyonna mirimu agikola ali ludda wa? Munda mu nze. Naye ate bw'abeera ku nze tabeera ku lwange, abazze okutuukiriza emirimu gya Katonda mu bantu. N'olwekyo bw'abeera ku nze abazze kumpa maanyi n'okunfuula omuweereza wa Katonda eri abantu. Olwaleero ngenda balaga ebyawandiikibwa bingiko nga bw'ajja ku nze aba nfudde muweereza, era bw'ajja ku nze ajja lwakuweereza. Kati kino njagala mukitegeere ng'obudde bukyali bwankya. Tutandika essomo lino ery'olwaleero ennaku z'omwezi nga 3 omwezi guno ogw'omunaana, nti omwoyo omutukuvu bw'ajja ku nze aba tajjiridde nze, era tafaayo ku kiki kyendi. Kyeŋŋamba kye kino, njagala mukitegeere bulungi, njagala mumpulirize bulungi, ate njagala muntegeere. Omwoyo omutukuvu bw'ava eri bezuucu n'asibira ku nze, si mu nze, aba tajjiridde nze, aba afunye ekituuti w'ayimirira okubaako emirimu gy'akola atya? Gy'akola mu bantu. Kaakati oba nze neeyisa ntya oba ntya, ebyo byange tebimukwatako. Kyova olaba, mpuliriza nti abaweereza bangi mubalabye nga baweereza Katonda era ne bakola ebintu ne bibaawo. Abalema batambudde, abafu bazuukidde, abalwadde bawonye, obunnabbi buweerebbwa nga butuufu n'ebifaanana bwe bityo. Naye ng'oluvannyuma lwa byonna abakozesebbwa omwoyo omutukuvu mu bino bamala n'obatunuulira ng'engeri gye beeyisaamu ne bye bakola ate bo si bya Katonda. Babba abantu, benda, balimba, bakola batya, bali fanefane. N'ogamba naye lwaki ate? Era abamu mu mmwe mugudde mu ngeri bbiri. Abamu mwesittala ebya Katonda ne mubiviirako ddala, kubanga gwe olaba oli eyali badde alowoozebwa okuba man of God, woman of God, ate akola ABC etesanyusa. Kati n'ogamba nti ebya Katonda bya bulimba. Ekyo kimu. Ekirala mugwa nga mwagala okufaanana bali, ye nga gundi akola bw'ati, kati naawe n'oyagala okikole, n'otomanya nti eriyo abakola, eriyo aboogera naye nga tebagenda kukola. Era ne weerabira nti eriyo abantu bangi nnyo abaweereza Katonda leero naye nga tebagenda kutuuka mu bulamu obutaggwaawo. Mukama waffe yeebazibwe. Ndowooza awo nja kusooka mbaweewo, nja bbawa ekyawandiikibwa, nja bbawa ekyawandiikibwa mu Matayo essuula ey'omusanvu. Kaba tuteekeyo mpola, saasira ekyo saakibawadde ekizze.
tosobola kufuga mwoyo mutukuvu omuntu yakufuga. Matayo essula ey'omusanvu. Iwulire ebigambo bya Mukama waffe Yesu Kristo bwe tunaamala mu masabo tujja kugenda ne Matayo 23. Njagala okulaga nti abantu gye bali bangi abaweereza Katonda naye ng'emaliriza yaabwe tegenda kuwooma. Yewe olubaweereza batya omwoyo omutukuvu ajja ku bo. Omwoyo omutukuvu n'akola emirimu ng'abakozesa. Bo ne bamala ne basigala ng'ekikuta ky'ekikajjo. Ekikuta ky'ekikajjo olubereberye ekikola ekikajjo. Kati kiba kikuta nga mulimu omubisi. Omuntu bw'amala okunuunamu omubisi gwonna n'agukamula ekikuta akisuula olwo kiba tekikyali kikajjo. Naye ng'ekyo kyasudde kye kibadde kiterese omubisi guli gwanuunyeemu n'anyumirwa n'awoomerwa. So eri abaweereza abalinga ebikuta by'ebikajjo nti bwe bamala okugibwamu supu yenna ow'okuweereza bakanyugibwa ettale ne bagenda bakuŋŋaanyizibwa ne basuulibwa ku muliro ne gubookya. Kaakati ekyo kijja lwakuba ng'omuntu ono alina omwoyo omutukuvu ku ye naye nga talina mwoyo omutukuvu mu ye. Mbyatudde byombi, alina omwoyo omutukuvu ku ye naye talina mwoyo omutukuvu ludda wa? Kaakati olw'okuba talina mwoyo omutukuvu mu ye, talina amuyamba, talina amuluŋŋamya. Omwoyo omutukuvu bw'amala omukozesa amuta olwo n'asigalawo ng'ekisassalala. Kyova olaba nti weetaaga byombi bw'obanga onoobeera omuweereza super class. Weetaaga omwoyo omutukuvu ku ggwe, omwoyo omutukuvu akuyamba oweereze, naye ate weetaaga omwoyo omutukuvu mu ggwe nti oby'okuweereza nga biwedde ye asigale ng'akuluŋŋamya okutuuka mu bulamu obutakola butya. Kati ku bibiri ekisinga obukulu gy'oli kwe kubanga olina omwoyo omutukuvu mu ggwe. Amiina. Kubanga bw'oba olina omwoyo omutukuvu mu ggwe ne bw'otoba na mwoyo omutukuvu ku ggwe ogenda kugenda mu ggulu. So nga ate olina omwoyo omutukuvu ku ggwe nga tolina mwoyo omutukuvu mu ggwe eggulu tolirina. Ojja kuweereza okomeyo, ojja kuweereza obeere wa kabinnyo, ojja kuweereza obeere wa njawulo, abantu bakuwaane naye omalirize ng'ogenze mu Geyeena. Yesu ayogera bw'atyo Matayo 7. Ntandise n'olunyiriri, kale kantandike n'olunyiriri olwa 20 agamba nti muli bategerera ku bibala byabwe. Naga nti buli muntu aŋŋamba nti Mukama wange si yaliyingira obwakabaka obw'omu ggulu wabula oyo akola kitanga ali mu ggulu by'ayagala. N'agamba nti bangi abaliŋŋamba ku lunaku luluwa olwo lw'enkomerero olw'omusango nti Mukama waffe tetwalagulanga mu linnya lyo, tetwagobanga dayimooni mu linnya lyo, tetwakolanga byamagero bingi mu linnya lyo. Ne ndyoka mbaatulira nti sibamanyangako mmwe, muve wendi mwenna abaakola eby'obujeemu. Kaakati amazima tuganoonye tugende mpola mpola. Bano baliba balimba oba baliba boogera mazima? Baliba boogera mazima nga baalagulanga mu linnya lyani? Baabuuliranga enjiri mu linnya lyani? Baagobanga emizimu mingi nnyo mu linnya lyani? N'ebyamagero bingi nga byakolebwa mu mukono gwabwe mu linnya lya Yesu. Amiina. Abalwadde baawona, abagenge baalongooka, abafu baazuukira, and what have you, mu linnya lya Yesu. Ekyo kijja ddi? Kijja ng'omwoyo ali ludda wa? Bw'ajja ku ggwe ebyo byonna bisoboka abikola, kubanga si ggwe obikola, ye y'abikola ng'akozesa ggwe. Are we together? Kaakati ebyo byonna n'obikola abafu ne bazuukira, abalwadde ne batambula n'ebifaanana bwe bityo. Bw'amaliriza omulimu gwe ogwamuleese ne yeddirayo n'osigala ng'oli mukalu. Kati ono eyalibadde asigala mu ggwe ng'akuyamba nga tomulina. Kati abo be bantu gwe gubinja ogunene ennyo era ogubiina ogw'amaanyi gwe tugenda okulaba ku nnaku lw'enkomerero nga bakaayana balaajana. Sebo ffe tubadde n'abasumba mu linnya lyo, ffe tubadde tubuulira enjiri mu linnya lyo, ffe tubadde nagenda fine ekyo takiwakanya, mwakikola naye ekyo mubadde mukikola mu linnya lyange. Kati mu linnya lyammwe mwe mukozeeyo ki? Kati mpuliriza bulungi,
omwoyo omutukuvu bw'ajja ku ffe nga bwe tunaalaba sande eddako Katonda nga yebbeezi aleeta ebirabo. Waliwo bye tuyita ebirabo eby'omwoyo omutukuvu n'atuwa nga ye bw'akola atya, bw'ayagala abalala kino, abalala kino, abalala kino, abalala kino. Kaakati buli muntu n'akozesebwa omwoyo omutukuvu mu birabo. Amiina. Kaakati omwoyo omutukuvu bw'ajja ku ggwe akuwa ekirabo oba ebirabo, kisinziira ku bw'ayagala. Asobola okuwa ekimu, asobola okuwa ebibiri nga ye bw'akoze atya, nga bw'ayagala. Kaakati awo n'okozesebwa mu birabo, naye osigala nga ggwe kennyini akozesebwa mu birabo, oteekwa okubala ebiki? Ebibala. So ku nkomerero ebitabo bibikkulwa eby'emirimu gye wakola n'eby'ebibala bye wabala. Ebibala bye bikuweesa obutuukirivu, ebibala bye bikuweesa obulamu obutaggwaawo. Ebirabo oba wakolera Yesu alifuna krediti ku lunaku olwo ey'ebirabo agenda kuba Yesu. Gwe mu kirabo togenda kufunayo kabonero naaka. Wali obikola mu linnya lyani? Kati mu linnya lyo gw'obala ebibala. N'olwekyo nnyo okwegendereza nnyo omwoyo omutukuvu bw'abanga ali ku ggwe, emirimu gye nga gikolebwa, abalwadde bawona, osomesa Bayibuli abantu ne bakwatibwako, obuulira enjiri abantu ne balokoka, oteekwa okweddamu wekka okulaba ng'ate naawe emirimu egyo ogikola, kubanga gino obadde okola gya Yesu, omwoyo ng'ali ku ggwe. Kati oteekwa okufaayo okulaba ng'obala ebiki? Ebibala. Bano bamunyumiza ki? Birabo. Naye ng'olunaku lwakwanjula biki? Bibala. Ebibala tebabikola batya? Tebabirina. Beesigama ku birabo. Ebibala tebalina. N'abaga nti ne baga nti twagobanga emizimu mu linnya ly'ekyo, n'agamba kyange. Twabuuliranga enjiri ekyo, n'agamba kyange. Mwe ku lwammwe mwakolayo ki nga tebalina kibala n'eki? Kaakati olw'okuba tebalina kibala, n'abavunaana ekibi eky'obujeemu, n'abagamba mmwe mwakola eby'obujeemu. Therefore, olw'okuba mwakola eby'obujeemu, mugende mu nnyanja yakana omuliro. Ekibuuzo nga baasumba amakanisa, ye. Babuulira enjiri ey'obulokozi, ye. Bagobanga emizimu ku bantu nnyo, abantu ne basumululwa. Naye ebyo byonna bwe baabikolanga tebajjukiranga kubala biki? Bibala. Bameka bakategedde obulungi. Omwoyo omutukuvu kunze aleeta ki? Tuddemu n'amaanyi ffenna. Aleeta ebirabo. Kati ate ggwe mu birabo tolinaayo mugabo n'akatono bwe kati. Amiina. Kati gwe bw'oba oyagala okuba ng'ojjagganyulwa ku lunaku luli, oteekwa okwefaako okubala ebibala. Naye nga kizibu nnyo okubala ebibala ate omwoyo omutukuvu nga tali mu ggwe. N'olwekyo olina okusikiriza omwoyo omutukuvu okubeeramu. Bw'akubeeramu akuyamba, gwe n'obala ebiki? Ebigenda okuyisaawo ku lunaku olwaki? Bw'ajja ku ggwe aba tajjiridde ggwe. Kyenva mulaba abakozi b'ebyamagero bangi bamala ne mameesinga apo. Benda n'olaba olinga mu mwaka bamuleetedde abaana bana balamba. W'ozaalira abaana bana oba obadde n'abakazi bameka? Kuba si buli gy'ogenda nti ozaala, ekyo kimanyi bulungi nnyo. Oyinza okuba nga ku 10 abazadde bali 0.7, ekitegeeza 93.3 nga tebaafuna ki? 99.3 nga tebaafuna mbuto. Bameka bategedde kyenjogedde? Bw'olaba ng'omusajja nga bamuleetedde abaana bana mu mwaka, omanya nti kumpi abadde n'abakazi nga 10. Kuba si buli mukazi gy'ogenda nti akola atya. Abakazi abamu bagumba, abamu si ebeera time yaabwe y'okufuna olubuto, abamu bagezigezi yajjaamiza eki akakerenda, ate abamu naawe wagendayo ng'oyambadde. Kaakati okusobola okufuna abana abayiseewo bafune embuto, oba obadde na bangi, kitegeeza nti oli mwenzi.
byenjogera oba bitegeerekeka mukama waffe yeebazibwe kiringa era n'omukazi si buli lwogenda eri omusajja nti ofuna olubuto era oyinza okusanga nti ono wafunidde olubuto nga naye agenze n'abantu abawera omwenda oba agenze emirundi egiwere 10 okusobola okufuna olubuto tekiri awo nti kiri kyananga niyogenda bootinga lubuto no so bwe nkulaba ng'olina olubuto nga tolina musajja nkutya kyanenga nti bulijjo ono tuli naye musege munene bwe guti kati nze obwongo bwange bwakulabula nga ntandika okubalirira oba kati abadde n'abantu ababekoyo wafunira olubuto luno bwe nti ombogo bwembi sibalimbe nze obwongo bwawe butambula kale Yesu agamba nti si bino kubuulira njiri sigoba mizimu sikulagula n'ebirala ebyo si bye biraga nti oli mulokole ebyo omwoyo omutukuvu abazze luddawa n'abikola era credit eddira omwoyo omutukuvu abikoze n'olwekyo gwe mu bino tolowoozanga nti oliwaayo ebyo nze mukama mbadde nsomesa bayibuli nebaza mukama ne wiiki eno nabadde ne semina ne wiiki ejja ngenda kuba ne semina gye nabadde nayo wiiki eno ebadde kitwe wali ku booda ya Uganda ne Rwanda luli nali Kabuyanda sande ejja nina gye ngenda okubeera naye kati ebyo byonna tebintwaza mu ggulu kati nina okwegendereza ndinga nkola ebyo byonna nze kennyini nteekwa okufaayo okunoonya okulaba nga mbala ebiki bwe ndiba nnyanjula emirimu gya Yesu nga nsobola n'okwanjula ebibala byange kati mu bibala bansiima nkwate ku mukono nga nti weebale nnyo obadde muddu mulungi mwesigwa yitawo sikirogu so omwoyo omutukuvu bw'ajjanga ku ggwe n'akuwa ebirabo n'oyatiikirira oba kuyimba oba kiki oba mu kulaba wano okulaba that is wano waliwo omugongo gwe guluma wano yimirira wano waliwo ebyo towanikanga butogi kubanga tolina kye waakoze senga ono tazze ku ggwe ebyo tebyali baddewo gwe tolaba kaakati tannajja ku ggwe obikola kaakati wali weewaanira buki kubanga nga bwazze ku ggwe n'okola kino bwati bwasobola okujja ku mbuzi n'abeera ku mbuzi n'ekola ekyo singa samulaba nga akikola saali kyogedde yajja ku ndogoyi n'ekansolinga nabbi mulamba omwoyo omutukuvu yakozesa nabbi naye nabbi bwe yajeemera omwoyo omutukuvu n'alaluka omwoyo n'aga nti kankozesa endogoyiyo n'ayogeza endogoyi etekola etya eteyogera so kati okuba nti omwoyo omutukuvu ali ku ggwe si kyamaanyi nnyo mukama waffe yeebazibwe si kyaki si kyamaanyi era towulira ng'ozimbye kubanga omwoyo omutukuvu ali ku ggwe asobola okubeera ku kintu kyonna bali nga bagamba batya nti ebyo byebiruma abayaaye mukama waffe yeebazibwe tuli ffenna oba nedda gamba nedda otegedde bulungi omwoyo omutukuvu bwajja kuggwa kukozesa omwoyo omutukuvu bwakukozesa nga tofuna malala tomera mayembe tofuuka wa kitalo era tolowoozanga nti weeyongeddeko nnyo wabula abayongedde kukkakkanya yalyoka alabisibwe era kyeyakoze yakugjeewo ye n'alabisibwa abalwadde ne bakola batya ne bawona kati togenda ku nassa oba ku nkuluma kuba bipande nze ndi wano owakabi tolina bwakabi bwawo obwakabi bwo mu ggulu ng'obala ebiki ebibala nebagani mwana gayo oyo wakabi alinga asero mukama waffe yeebazibwe n'ebifaanana bwe bityo bwe kitaba ekyo ngazze kuggwa okozesebwa mu birabo kubanga kyakukozesa leero asobola okukikozesa n'ono mukama yeebazibwe kaakati bw'ajjanga kuggwe yongera okukkakkana n'okwewombeeka n'enkya abeere ng'era anaakozesa gwe oyinza omwesibako nakozesa paka lwolifa njakoma okujja kuggwe gwe naye bweyongera okukka najja ne weeyongera okukka ng'asanyukanga ga naakozesanga oyo yansaamu ekitiibwa tafuna malala bw'ofuna amalala ng'akuviira kubanga amalala gakulembera ekiki ekigwo nti onajja kunkuba ekigwo tugwe ffembi ng'akufaako ng'alabayo omulala
ate tafaayo bawasoma oba tewasoma, tafaayo oba oli mu myaka egyo oba oli mukadde wa 95. Amiina. Osobola okujja ku mwana oyo n'akugamba ekigambo gwe n'omutunula myaka n'ogati oyo kozi katafanikandi wannaye wano bulina olugezigezi n'omisinga message era n'ofiirwa ne Katonda. So awo nawo waliwo okwegendereza. Omuntu bw'abanga ayogera sooka oleke kubuuza ani ayogera. Mbogo yagaya mbogo waffe tumumanyi ajerega tumumanyi ebyabadde munankani bwatyo mbogo mwe temumumanyi. Ogenda kufiirwa message. Mukama waffe yebaze. Naye katuddeyo kuggwe bw'ajja kuggwe tonnafuuka nsonga. Bano bamugamba tubadde tugoba emizimu mu linnya lyo, tubadde tubuulira enjiri mu linnya lyo, tubadde tuwa obunnabbi mu linnya lyo. Nagamba fine. Ebyo mbirabye era mbimanyi mu records zange mu ebiri. Naye mu record yammwe sibalabawo, sibamanyangako. Atumanyira kuki? Atumanyira ku bibala. Mugende mubalenga ebibala n'ebibala byammwe bikole bitya. Agenda okufuna ngeno tolinaayo kibala n'ekyo. Naga sikumanyi wakola ebyobujiimu ate biruwa tewobala bibala. Yinga mbadde ngoba emizimu ye emizimu obadde ogigoba naye mu linnya lyange. Mu linnya lyo nga Mbogo okozeeyo ki? Bameka bakategedde obulungi. So ekyo kyawandiikibwa kimu. Ekyawandiikibwa kye njagadde obbawo ekirala kiri mu Matayo sura ya 23. Nagenze kwoli akola atya? Omulaba agoba emizimu n'ebirala naye ayenda bba akwata abawala mu mabeere nammwe abakazi bakwatako wesesa ekala ensajja ya Katonda kati be batulaba. Bali bw'oba n'ogenda ng'osanyuse nnyo omusajja ya Katonda ankutteko. Wamma wuliriza Yesu ayogera bw'ati nti awo Yesu n'ayogera n'ebibiina n'abayigirizwa be. Matayo 23 olunya olusooka lwensoose okusoma ngenze ku lwokubiri ng'abagamba nti abawandiisi n'abafalisaayo batudde ku ntebe ya Musa olunyiri olwokusatu. Kale ebigambo byonna bye babagamba mubikole mubikwate naye temukolanga bo bwe bakola. Lwaki? Kubanga boogera naye tebakola. Babagamba temwendanga bo benda, temubbanga bo bakola batya. Kati bye babagamba olw'okuba bya Katonda mubiwulirize mubikole. Naye ate temubateekako maaso kolanga bo bwe bakola. Kubanga bwe bamala okwogera ebya Katonda ate bo bennyini tebabikola. Omanyi ekivudde ekyo? Boogera ebya Katonda ddi ng'Omwoyo Omutukuvu ali ku bo. Bw'amala obbavaako bo tebakola bye boogedde eby'obwa Katonda kubanga Omwoyo Omutukuvu eyali bayambye kubikola munda mu bo takola atya? Taliimu. Eno boogera kubanga Omwoyo Omutukuvu yazze. Nabagambye nti Omwoyo Omutukuvu bw'ajja tafaayo. Oba olina abakazi basatu kasitoba nga gwe oliwo eddakiika eyo ng'ate alaba n'abantu ab'okuyamba ye ng'ajja akuyimirirako ng'akola omulimu gwe ng'ayamba bali ng'amaliriza. Osobola n'okugenda mu lukuŋŋaana abantu ne balokoka 128 n'ovaayo n'amannya mu bitabo omanyi muwandiika nnyo. Twabadde egindi 128 came to our Lord Christ. Ne tugaa nti okay weebale naye nga gwe wafuddeyo ng'ebinuubule by'olina kubanga buli lunaku wabadde ng'omala okubuulira wabadde ng'osula n'omuwala mulala bano be wagenda nabo in the name of praising and what not. Osala amagezi awo no sister njagala osigale mu kisenge Mukama yaŋŋamba bwe mba mbuulira wateeka okubeera yasaba naye ng'olwo omutegeka kubanga kati bano olwali n'obasindika sister nammwe mugende musaba eri. Mufo ky'okusaba Katonda n'osaba ki? Mukama yeebazibwe teeba naawe oli muntu mukulu. Obudde ne bukya sawa ne zituuka ez'okuyita omubuulizi n'ojja ng'owaze byakasaati kalinga kakoola n'okasiba wano njaga twaleese Yesu Omunnazaaleesi. Aleluya. Tujja babuulira wano Yesu n'ozimbawo n'eddoboozi ne likyuka. Omwoyo Omutukuvu n'agamba nti sifaayo bye wakoze kiro kannyambe bano balokoke.
omwoyo omutukuvu nga mu lukuŋŋaana yakola ne puroguramu ennene njikubuulire mu lukuŋŋaana lw'egindi nja kulenyezaamu abalalu 2. The second day of the crusade ye Tuesday ndowooza bwe mba munaamala wiiki omulalu Mukama n'amuleeta amuwonyeze wano gwe tomanyina bwe byekola oba okyayogera wano omulalu eri n'atandika okugira ogenda okuteerera bwati ngagandi bannaye ntegeera nofaayo ng'ozimbye naye nga bwe bakubuuza ne bwe bikolebbwa tomanyi. Amiina. Buno bumaama bwe watutte obumere bwo ne kalaba nga ate kalina omuntu gwe keebase naye leero wakabenje nnyo awonyezza n'omulalu. Enkya mu puroguramu y'omwoyo omutukuvu nga yategese n'omulema ono gwe babadde bamanyi mu kibuga bamulabidde emyaka 8 nga yeewalula naye ajja kutambula. Katonda n'amuleeta mu lukuŋŋaana nga ajja yeewalula. Gwe n'oyimirira bw'oyimirira n'amalala go omwoyo omutukuvu tafaayo ye n'ajja ku ggwe. Wakati ng'okyabuulira omwoyo n'agenda bw'ati ku mulema n'ayimuka n'akuba enduulu. Abantu ne bakuba enduulu. Kati abantu olw'okuba bino tebabimanyi byenjogera ne bawaana Mr. Preacher. Banna omusajja yazzewo amaanyi. Jjo twalaba omulalu ng'awona olira omulamu atambudde omulema atambudde. Enkya gurupu ne yeeyongera ebyalo bingi ne byeyongera okuyiika. Omwoyo omutukuvu n'akola omulimu. Gwe n'olowooza gwe ogukola kaakati ne guli ogw'ekiro nagwo n'ogwongeramu amaanyi. Kubanga you are a powerful man of God. Bano bonna baggaalo bo ne bavaayo nga batenda man of God. Ate ekyewuunyisa ebintu byakula bulala wano ku kituuti balaba power naye n'eri power gyeri Mukama n'ayamba. Kati bano eno bakutenda naye n'eri bakunyumya. Nolowooza kyakabi nnyo kati judgment dde n'etuuka. Buli muntu waalisitulira ki? Omugugu gwe yekka ayimire ne Katonda. Kakati nagga nti genda n'omukana nedda taata sooka oleke. Ojjukira enjiri yali ebukomansimbi. Naga njijjukira. Ojjukira abaye naga nti ate yali ggwe yali nze nviira. Galiga malayika agavunaanyizibwa okujja amanga ntemu ono aleme kutumalira budde omulala jangu Yonasaani Kizitombogo Kama nga gwe bawalula batwala eri. So njagala mwetegereze point eyo nkulu. Katonda bw'akukozesanga yeebale nnyo naye gy'akoma okukukozesa gy'oba okoma okukka wansi. Kubanga gy'onookoma okukka wansi ye n'agulumizibwa okukka kuno kujja kukuyamba okweddamu naawe okubala ebibala. Kati ogenda kwesanga mu ggulu ng'oyingidde. Mu ggulu togenda kuyingira olw'abantu bameka be wasomesa, olw'abantu bameka be wabuulira enjiri, olwa crusades meka, seminars meka ze wakola n'ebirala n'ezo ze wakola mu COVID nedda. Ogenda lwa bibala. So mulina okubala ebiki? Ate nga tusobola kubala bibala omwoyo omutukuvu nga tali luddawa. Kyenava maliriza lesson eyo nga mbaga nti mwekuumenga obumu n'omwoyo omutukuvu bw'abanga wamufuna ali munda mu ggwe mussemu ekitiibwa bwekuuma obumu naye tomunyiiza tomunakuwaza tomuzikiza aleme okuvaamu. Ajja kuvaamu ono asigale nga ajja kubanga ono tajjirira ggwe ono ajjirira bano because gwe oliwe yayimiridde. Kati tekimugaana kukola ki? Wennyimiridde olwaleero ne bwe bataaliyezeewo n'aliyimiriddewo era ne mbawo ekigambo tuli ffenna. So kaakati okubeera kwange wano ku kituuti kya wano tekuwa kituuti kino kitiibwa na mukisa mulala gwonna. Ne bwe kitaalibadde kyere n'alikibaddeko, ne bwe kyalibadde ekyere nkiriko, ne bwe kyalibadde kifaanana kitya nze era n'aliyimiriddewo. Kyenziza okukola wano kwogera kigambo kya Katonda kigende era bwe naamalanga ekituuti nkiviira nga kisigalawo nga bwe kyakoze kitya. So siri wano kuwa kituuti kino kitiibwa. Amiira nokiyimusa ndeke wano nga nakyo kyakabi era bwe kitandika okuzimba kiba kirabye. Nabadde njogera naani? Nabadde njogera nammwe, nabadde njogera nabali, nabadde njogera ku ndogoyi Mukama waffe Yesu gye yeebagala.
Katonda yeebazibwe nnyo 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 olw'endogoyi eyo. Mbuuza lwaki? Baayaliira engoye n'amakoola Yesu ayiteko, naye nga Yesu agenda okuyitako atudde ku ndogoyi waggulu. Kati endogoyi yagaana okutwala ekitiibwa eky'emiti n'engoye ze baakola batya, ze baayaliira. Yamanya nti bino tebabiteereddeewo, nze mbadde endogoyi okuva eddi neddi, bino tebabinkolerangako. Kitegeeza ono antuddeko gwe babikoledde. Kati neerekera mukama waayo ekiki, senga yatandika okuyimusa amagulu g'omu maaso n'okutunula eno n'eno, kuba abantu basimba layini eno n'eno, n'engoye nenga nti mundabye, kati ndi ku ngoye zammwe kwentambulira. Yesu yali ajjaggwa, yali ajja mukuba ekigwo. Kati ate efiirwe yesigala nga nzikakkamu, yo neereka ekitiibwa ne kiddira oli, neetambulira ku ngoye paka mitala. Gy'onookoma okuleka ekitiibwa ne kiba kya mukamaawo, jjojja okukoma okukkakkana n'okwewombeka kibala, ojja kubala ekibala era ojja kutuuka mu bulamu obutakola mutya. So Omwoyo Omutukuvu bw'ajja ku ggwe aba aleese mirimu nga bwe nnaabalaga, aba aleese amaanyi n'emirimu. Amiina. Abatazze kuwaana ggwe, abatazze kwanjula ggwe, abatazze kulaga nti oli wa kabi nnyo. So naawe tolowoozanga nti oli wa kabi nnyo. Abantu baffe bagwiridde awo ekigwo bangi. Omwoyo Omutukuvu bw'abakozesa bazimba, ne batandika okuteekawo obuntu obulala obutali bwa bulijjo. Tebakwata bantu mu ngalo, tebatuukikako. Ateekawo ofiisi n'ateekawo basekretariz 8. Olina okujja ng'ojjuza foomu ezo zonna 8 paka lunootuuka ewuwe. Basekretari gwe bagambye nti tajja kulaba era kwigana oba muzibu. Senga Yesu yali bw'atyo teyalisobodde kukola mulimu gwe yakola, naye Yesu n'abakulukuta bajjanga ne bamukwatako. N'abuuza ani ankutteko, si lwa bubi amukube, tuddangayo okumanyiira, wenna okulukuta onkwatako. Naye ayagala okulaga abantu nti waliwo abantegedde nti nina kye nnina, era obalaba bo bakola batya. Mwali badde muntegeera, abantu tebakitegeera ekyo. Amiina. Kaakati gwe bwe wakozesebwako emirundi 2 n'ofuuka wa kitalo, bw'oba mu kkanisa n'omusumba tokyamulabawo. Nze bannaye bukyatubeera mu kkanisa sirabangako omusumba muntu gw'asabidde naawe. Kati onyumya ne bano be wagenze nabo, eweeri ow'omusujja oyagala okulaga nti oli wa kabi. Toli wa kabi nga bw'olowooza. Bayibuli esomesa nti omuntu yenna bw'alowooza nti kintu nga si kintu. Wulira, Bayibuli egamba nti omuntu bw'atandika okulowooza nti he is somebody oba she is somebody nga ali nobody. Buli lw'olowooza nti oli muntu ow'ekika ekyenjawulo, lw'otandika okubeera, oba bw'olowooza nti oli something, lw'obeera nothing. Munyambeko muddemu ebigambo bino. Bane a. Tugenza mu Luganda bane a. Bane e. Bane i. Tuddemu n'amaanyi. Bane a. Bane e. Bane i. Kaakati bane i kintu oba si kintu? Tusooke tuddemu bane i. Tuddemu n'amaanyi. Bane i. Wamma tuddemu bane i. Kaakati bane i kintu oba si kintu? Bameka bagamba nti kintu? Batendeko nange leero. Bameka bagamba nti si kintu? Mikono juu sana. Kaakati taata genda omusange mu kikopo ky'onywa bunywi. Ugani mu kikopo temuli kintu, ogamba nti bane i si kintu. Olina akuleetera emmere, n'aleeta essowaani y'enva eyalibadde ya nakati n'aleeta bane i. Noga nti taleese kintu. Kati bane i kintu. Naye omuntu bwe yeerowooza nga kintu nga si kintu, kitegeeza ne bane i abaamusinga, kubanga bane i kintu bi kintu. Tetusobola kujja wano nga tuzze kukuŋŋaana netusanga wano bi netutaga nti tewali kintu ne tutafaayo. Abamu ku mmwe obasanga nabweru nga bayimidde n'oga nti Musumba oli bayonoonyeewo. Nga lwaki temufunye kakumbi? Nze Musumba mbitidde bannange.
naye nga bimuvaamu naye bulijjo naye bino byasanze wano abikoze atya waliwo ki something kakati gwe bw'otandika okulowooza nti ozimbye oli kinene nnyo nga tokyali kintu mu areas zonna ne bwe buba bufumbo bwo mukazi gwe n'owulira kati oli wakabi nnyo toli kintu mu buweereza n'owulira kubanga bawaana eddoboozi lyo bw'oyimba toli kintu buli lwolowooza nti oli kintu mu ggulu ng'ofuuse ekitali kintu kati mu kifo kye basobola n'okutuuzaawo bbi kubanga kyo kintu bameka bakategedde obulungi so omwoyo omutukuvu bwakukozesanga tonnafuuka kintu yongera okukkakkana ebigambo bino bikuyitemu nzaani mukama nonkozesa kino mukama mukama oli munene nnyo nkwebaza ng'oyongera okukka gyokoma okukka wansi eno oyambibwa okubala ebiki kakati naawe olwo ogenda kuganyulwa kubanga gw'ofunira mu bibala ye n'afunira mu biki mu birabo ebirabo byonna ebikozesebwa biba bibye era buli lw'okozesa ebirabo mu bantu ye yakola atya yafuna ziddi zonna ziddira ye distinctions baziwa ye credits zonna ziba zize gwaovaawo nga tolina kantu kati kyova osala amagezi nti ng'okozesebwa katonda mu birabo sala amagezi okubala ebibala kakati naawe osikowalinge bw'olituuka wali yesu ng'asikowalinze nga naawe osikowalinze olyoka obeere ng'olibeera ne yesu ennaku zo zonna ez'obuki ez'obulamu bwo so batudde ku ntebe yaani 23 nti awo yesu n'ayogera n'ebibiina n'abayigirizwa be ng'agamba nti abawandiisi n'abafalisaayo batudde ku ntebe ya musa kale ebigambo byonna bye babagamba mubikole mubikwate naye temukolanga bo bwe bakola kubanga bo boogera naye ekyabalema kwe kukola bwe boogera wano boogera byani bya katonda bwe batuuka okukola bakola byani bya sitaani kaakati temubadduka kyeŋŋamba temugaana bawuliriza olw'okuba boogera bya katonda mubawulirize era bwe boogera ebya katonda ne mubiwulira mubikole olwo mubeere nga mubasinze kubanga bo bwe boogera balemererwa okukola kaakati bo boogere mwe muwulire ate mukole musobole okutuuka mu bulamu obutakola butya amiina lwaki boogera ne batakola ansi eri bweti nti omwoyo omutukuvu ajja ku bo amiina n'abakozesa bw'amala obakozesa bo bennyini nga tebamulina munda mu bo amiina ne baba nga tebalina muluŋŋamya ayigiriza ajjukiza ababuulira ebyayita kaakati bo ne baba nga tebalina kyebagenda kukola ne bafaanananga mugiyita mutya sefuliya ogiyita ntamu sefuliya oba sepiti ng'ogiyita sepiti abala mugiyita sefuliya ebeera ku muliro neebonaabona n'omuliro neefumba emmere nejja abantu ne bagirya ng'esefuliya teridde saagala kubeera bwenti ekyo bulijjo nkibagamba saagala kufuba mpeereze balala nze nzekka nnema okubeera atakola atya atasiimibwa ku nkomerero so njagala okuweereza n'obwegendeza nti ng'omwoyo omutukuvu ajja ku nze ampa okubikkulirwa n'ensomesa ekigambo ate njagala okwefaako nange mbala ebiki nti bwe nva wano kubanga gino gyonna emirimu gikoma wano mu ggulu tetugenda kusomesa kigambo tetugenda kubuulira nje ate oliba ogibuulirani gwalina ekirabo ekyokuwonya mu ggulu tolina gwoliba owonya mu ggulu tegenda kubeerayo balema balwadde baki tugenda kuba tufunye emibiri mijja amiina kaakati kyenva njagala nga tukyali wano amiina weŋŋenda okuleka bino omwoyo omutukuvu byankozesa nfuba okulaba nga nkola ebyange mbala ebiki nti bwe ndituuka wali nsobole okuba nga nsobola okuyitawo okutuuka mu bulamu obutakola butya olw'ebibala mukama yeebazibwe tuli ffenna gamba nedda tuli ffenna so ebigambo bye babagamba mubiwulire era mubikole toteekamu bujeemu kitegeeza nti mwe abawuliriza era abalaba abaweereza tobatunuulira bwe baba boogera nga boogera ebya katonda toleetawo kifaananyi kiri kyabye bakola
gwe wulira bye bakola batya kyekigambo kya mukama waffe ani Yesu wulira bye bagamba era bw'omala obikole naye gwe tokolanga bwe bakola batya gwe genda n'ekigambo kye bayogedde ekya Katonda ebikolwa byabwe bireke eno emboozi kalinga ye musumba gundi akola bw'ati muleke akole bw'atyo gwe yagamba kola kibwe yasoma mu Bayibuli yagamba okole otya yatugamba tukole bw'ati naye nga ye tabikola gwe kola bino bye bagamba Yesu bwe yagamba kubanga oli yayogera ku bw'omwoyo omuki naye ate olw'okuba talina mwoyo mu ye tasobola kukola naye ndi yennyini kye yayogera tasobola kikola atya kikola abasumba bangi nnyo abayimirira ne bagamba yagala mukazi wo bannange n'alima n'okulima nze kwini owange mwagala ng'alimba amumma emmere awaka amukuba empi kakati bw'omanya ku mawulire ago ne galiikinga tokola nga yowamukuba nange nja mumukuba ojja genda mugeyeera gwe bala ebiki ebibala mukategedde bulungi nnyo so omwoyo omutukuvu bwajja ku ggwe aba agenze kuleeta birabo mu ngeri endala kankyogere bweti aba akusindika mu mirimu aba akusindika mu buweereza so omwoyo omutukuvu bwajja ku ggwe aleeta ebintu bibiri eby'amaanyi aleeta amaanyi ga Katonda n'agakwambaza gw'ogakozese ekyokubiri aleeta obuweereza bwa Katonda ku bulamu bwo ekyobuweereza kye tujja okutunuulira Sande ejjanga Katonda bwali omulamu olwaleero katutunuulire ekya birabo katutunuulire byombi kale ebikolwa by'abatume katukitandikako kati ebikolwa by'abatume essuula esooka olunyiriri lwa 8 Acts of Apostles chapter 1 verse 8 nga tulikula maada ebikolwa by'abatume essuula esooka wamma olunyiri ngenda kusoma lwa 8 njagala kukulaga omwoyo omutukuvu bwajja ku ggwe oli gwe watoola tumulaba akola emirundi ebiri mu nze ne ku nze kakati bw'abeera ku nze biki byakola nsoma agamba kanve ku lwa 6 nsima omusingi nti awo bwe baakuŋŋaana ne mukama waffe Yesu Kristo baliwa bano abakuŋŋaanye be bali abayigirizwa be ne bamubuuza nga bagamba nti mukama waffe mu biro bino mw'onookomezaawo obwakabaka eri Isirayiri Yesu n'addamu n'abagamba nti si kwammwe okumanya entuuko newankubadde ebiro kitaffe bye yateeka mu buyinza bwe ye ekyo n'akita olw'omunaana naye muliweebwa amaanyi omwoyo omutukuvu bw'alimala okujja ku mmwe nammwe munaabanga bajulirwa bange mu Yerusaalemi ne mu Buyudaaya bwonna ne mu Samaliya n'okutuuka ku nkomerero y'ensi nduddamu olw'omunaana naye muliweebwa amaanyi omwoyo omutukuvu ng'amaze okujja ku mmwe bw'alimala okujja ku mmwe olwo kiki ekiddako awo olwo nno nammwe munaabanga bajulirwa bange mu Yerusaalemi ne mu Buyudaaya bwonna ne mu Samaliya n'okutuusa ku nkomerero y'ensi wano Yesu ayanjudde omwoyo omutukuvu jjukirako babiri nti bano bayogera nabo baatoola omwoyo mukama waffe yeebazibwe balina omuki kati ate abagamba nti omwoyo omutukuvu alimala okujja ku mmwe kitegeeza baatoola omwoyo baafuna omwoyo mu bo naye tebanafuna mwoyo ku bo kakati abagamba nti omwoyo omutukuvu bw'anaamala okujja kwatayo omwoyo omutukuvu bw'anaamala okujja kwatayo tulabe kwatayo nnyabo omwoyo omutukuvu bw'anaamala okujja ku mmwe oyo anaabazza oyo mu kiti ekyo ajja kubawa amaki amaanyi mugenda kufuna amaanyi kakati mwenna abafukamira ne musaba amaanyi mukama njagala amaanyi mukama njagala amaanyi olwalo njagala otegeere kyosaba kyeweetaaga ye mwoyo omutukuvu okujja ku ggwe bw'ajja ku ggwe ajja n'amaki kubanga mwagala amaanyi muzuukize abafu
mwagala amaanyi mukole mukimubuulire enjiri ekyakikola ye Mwoyo Omutukuvu bwajja kuggwe bw'aba tannajja osaaga n'olwekyo yaayaana okulaba nga Omwoyo Omutukuvu ajja kuggwe naye wali yaayanye nnyo okulaba ng'abeera luddawa muggwe kati bw'aleeta amaanyi gaba gaaki gakutandika kukola mirimu gya Katonda kubanga agamba muliweebwa amaki bw'alimala okujja kummwe olwo mugenda okutandika okunjulira n'agenda ng'abiteeka mu mitendera otandika mpola mpola nekikwatayo mugenda kutandikira wano oluddawa mu Yerusaalemi muddeko Buyudaaya muddeko Samaliya okukkakkana kati nga mutuuse ku nkomerero yaki kigenda kigaziwa mbuuza kigaziwa kitya kigaziwa okusinziira ku kugonda ku okategedde gwe wamma kigaziwa okusinziira ku kugonda bw'akozesa mu Yerusaalemi n'ofuna amalala ng'aga nti ono mulesi bw'otofuna malala mu Yerusaalemi ng'agaziyaamu nga ne Buyudaaya ng'agaziyaamu nga ne mu Samaliya ogenda okukakkana ng'ofuuse wansi yonna ekimu ku bikuyamba okugaziwa mu buweereza ye Mwoyo Omutukuvu okubanga ajja kuggwe naye gwe n'otofuna malala n'oleka Katonda n'alabisibwa bw'akulaba ng'akuganyulwamu omulabisa naye ayongera okukugaziya eyatandikira ennamugongo mu mpanguzi kati ng'oli wansi yonna abantu bakulindira ne baga nti olwaleero mbogajja kusomesa yatugamba agenda kusomesa ku kino abantu ne batega abalala baleka nga baleseemu buli coders bwadde era n'ateekako kuba yabadde ku mulimu n'ofuuka ensonga kati ffe tusaba kisabe naye ng'amazima gali nti Omwoyo Omutukuvu yakikola atya akikolera wamu naffe ffe nga tukola kintu gyakoma okukola yokoma okukka luddawa bw'ayongera okuyimusibwa ye naawe akukola atya akuyimusa okategedde bulungi nnyo kati obuzibu nti bw'atuyimusa tumukanyuga eri kati ne twagala okweraga nga ffe tukola tutya wampulidde ggulo wabaddeyo era abamu batambula ne gurupu nnene si lwakwagala giyigiriza naye edenyumye man of God ekyabadde eri bannaye man of God kyeyakoze kati ebyo byonna Katonda abiraba n'agaawo kati mpola mpola agenda akukkakkanya kubanga agenda aseeseetuka n'aga nti bwengezaako ku kyeyo noono kati ogenda okutuuka one time ng'olinga Samusoni mukulu Kato wasoma ku Samusoni nti neyeekunkumula ng'olulala naye nga tamanyi nti Mukama yali amulese waliwo lwatajja n'akuleka neweekyanga bino ebya bulijjo biki nga wa ng'oli olowooza ndi mukwekyanga mwakola atya mwajjira omuntu omu yalaba ow'Oluganda bamuyita Robert Kayanja Katonda yamukozesa nange simanyi Katonda yamanyi bwakozesa abantu olunaku lumu yali ambadde sokisi njeru n'ajjamu engatto n'awuuba ekigere bw'ati abantu ne bagwa abeeno n'awuuba kino ne bagwa eno bulaaza bwe yadduka awo nakkirira embalala n'agula sokisi enjeru naga nimugenda kulaba Katonda kati bwe yawuubiramu engatto n'evaawo negenda omuntu omu wano Katonda emuggyemu eriiso naye tewali naako akaabaawo kyova olaba bino tetubikoppa togandi musumba abuulira essaati agizinze ekinzinze essaati yange kulwaleero nkibabuulire muleme kunkoppa ekinzinze essaati yange essaawa yange kubanga bwe nsibira wano essaati kaakati kano akantu kano katandika okuyulika essaawa ekayuza kati nagenda okulaba nga essaati zange zifa mangu guno omukono ng'ate zikyali nnamu kati nange nenga nti temujja kummanyira bwe muti kaakati nenjizinga tetuuka eri ssaawa kikati nkikubuulidde si malala si kiki si sitayiro nze ntaasa saati yange njagala okuwangaala n'essaati yange era bw'oba ompakanya nkugirayo essaati endala enkadde ezaafa omukono wano nga ziyulika nga guno mulamu neeno nga nnamu kati si kakodyo kakisomesa ndowooza bw'oba onoosomesa bayibuli olina okufunya emikono nno Omwoyo Omutukuvu yalina okujja luddawa kuggwe musumba nga takuba kikalu ndowooza
siteekwa kuba kikalu. Eyo ndowooza yange n'ebigendererwa byange. Nina n'Oluganda omubambi yampeereza message atulaba kati ne kaakati kwali bakuyita Oluganda ani sikwerabira Kafeero Deus yangali Musumba ebigambo byo birungi nnyo tubyagala n'azijukiza lesson zonna ze yakawulira yagana ye uyambala essaati emu kati nangamba ye designer nangamba ajja kundesigninga nagane bwe mbanya njagala zitakuba kikalu nagamba zirina nnyingi ezijja okunyumira n'ebirala kakati naye nga gwagamba bamuyita Mbogo who was an independent mind manyi kinyuma nnyo nnyo okubanga weetegeerera nga weekolera ebintu byo nga wookola otya weetegeerera tebakugamba bugambi ate nga tokoppa eyo bemmanyi ng'ate ye mu lessons 2 services 2 ze babeera nazo ayambala suites esooka naye mind ye kati neya Mbogo nayo mind eri awo yanjawulo. What matters is the anointing upon fenna ow'amasuuti n'atalina otuusa pointi amafuta ga Katonda galina ne pointi gy'otuusa yeeyo ey'obwa Katonda ye pointi enkulu to me. Ate era ne wana era abamu pointi enkulu si kutuusa message naye Musumba naye atuswaza ate abayomba bwe bati mbakaka kati wali yali amulidde essaati kati bw'ayombangayo ng'omuga nti wali omugulidde ku ssaati yakangulira wano ku ssaati kamalabe mwena ali omu najambalako nnyabo nennyambala naye ate oba ne biba bitya. Mukama yeebazibwe. Wamma tugende mu maaso. Yesu n'agamba naye muliweebwa amaanyi. Buuza ekibuuzo kinene nti ddi nziramu naye muliweebwa amaanyi. Everybody. Naye muliweebwa amaanyi. Omwoyo omutukuvu bw'alimala okujja ludda waakwatayo kummwe. Alinayo oluzungu anyamba asome naddala bweba New King James Version. Soma alinayo oluzungu yonna. Mwanguye mwana w'embaale. But you will receive power when the Holy Spirit comes on you. Comes on you. Omulala jagamba up on you n'abigatta upon you. Up on you. Ono n'agamba on you. Omwoyo omutukuvu bw'amala n'ajja ku ggwe ajja n'amaki n'amaanyi. Amaanyi ago si gwakulwana si gakwenda si gwakuvuma naye gakuweereza ani Katonda. Munda mu ggwe gy'ali nnyamba. Ono aliyo takusindika kuweereza. Ono aliyo ofiisi ye ali munda mu ggwe. Ofiisi ye ekola ku ggwe wekka okulaba ng'akutereeza mu maaso ga Katonda oba omugole omulungi owa Mukama waffe ani Yesu Kristo era agwanidde ali wathe nti omwami bw'ajja ye Yesu Kristo Mukama waffe yeebazibwe obeere ng'ogenda kufuna obulamu obutakola butya obutaggwaawo. Oyo gwe mulimu gwe ofiisi ye ekola ku ebyo byokka. Ofiisi yona ali mu ggwe togibuulira byamagero. Omulwadde ne bw'omuteekako engalo emirundi 10 ng'ono ali mu ggwe tawona kuba si bye yajja okukola. Ono ye akwatagana naawe yona ayogera naawe n'olulaba nti ekyo tokikola oyo musonyiwe ekyo kireke n'ebyo bwe bityo. Ono n'ate ono bw'ajja takugamba wayenze tebimukwatako ofiisi gy'ogenzeemu si ebyo. Amiina. Mwali mugenderedde abasirikale bano abakuuma ekiro abakuuma ebizimbe maduuka biki bwe babanga liri dduuka ne lino dduuka namba luumu eringa dduuka ng'ono ye yamupangisa akuume edduuka lino omubbi bw'amenya wali tamunyega si we baamusasulira okukuuma ate nawe tomuvunaana enkya ne bamenya ng'oli wano wansasula nkuume ewuwo. Kati ye mwoyo omutukuvu bw'aba mu ggwe ebyabalwadde abali awo ne bw'oba obasaasidde nnyo oli butabika obalaba bavuya si ofiisi ye ye ayamba ggwe otuuke mulamu obutakola butya ate ono eyajja ku ggwe butabika akola
naye ate empisa zo tazikwatako. Ovuma abantu n'obavuma n'obanyonyonsa n'omala byonna nga bw'oyagala n'oteeka omukono ku lwadde naawe ne baga nti kavumira yamusabidde nti yamusabidde avuma bannamwana omuwala oyo avuma yavuma olula namusanga avuma nnyina avuma nze neewuunya n'obulokole bwabwe era nze neewuunya ne Katonda oyo naye n'ateekawo omukono ku mulwadde omwoyo yazze ku ye akola ebyo bwajja tafaayo ku mpisa yo bwakumala obanga kikajjo agambye nti ekikajjo oba kinuuna mu ssupu nawe wali okiriddeko bw'omala kiri ng'okiwandula teri yali afunye kisa ekituuka okugamba nti ekikajjo kino bambi kyendiddde mu ssupu nakyakimire kigende munda buli akigaayamu ng'awandula awo so omwoyo omutukuvu bwajja kuggwe bw'amala okukozesa ng'awandula awo kati bw'oba toliimu mwoyo omutukuvu muggwe osigala tolina nsa ng'olindirira okusuula mu nnyanja eyakanaki n'omulimu. Njagadde nnyo ekyo mukitegeere, nali nkibagambyeko omulundi sigumusa ebiri naye njagadde nnyo mukitegeere muleme okubula kubanga abantu babula olw'omwoyo omutukuvu ajja ku bo bw'abakozesa ebyamaanyi ne balowooza bya kitalo nnyo ne balowooza bazibu nnyo balina amafuta mayitirivu ne beerabira nti eggulo loole wali yapakudde amafuta tanka zaawo nazo zajjudde sigoeka alina amafuta esostation yawe eggulo loole yapakudde amafuta nejjula so kakati bino byotulima manye nzijjudde amafuta snafi ojja kugenda n'amafuta go mu muliro kubanga tolina biki bibala gamba amina bw'oba otegedde bulungi. Tweyongeddeyo kaakati bw'alimala okujja ku mmwe mugenda kuba bajulirwa bange aleeta amaanyi. That is one point. Second point, n'akusindika mu kuweereza. Ogenda kuba muweereza wange, ogenda kunjulira mu Yerusaalemi, mu Buyudaaya, mu Samaliya n'okutuuka ku nkomerero y'ensi. Ako kowulidde ako Yerusaalemi, Galiraaya, Samaliya, okuli nnyo okwo kisinziira ku hawo engeri gye weetowaazaamu gy'oli omwesigwa mu kuweereza kw'omwoyo omutukuvu naga noono kamutwale ne Tanzania n'obeera naga kamaleka Afirika yonna agenda okulaba nga tofunye malala naga nti kagende mu nsi yonna. Kati abasinga obungi awo wetuviiramu lwewebbiridde ne musumba nga tamanyi n'ogenda obuulira egindi ne bakuwaana nnyo kati okomawo nga tokyayagala na kubeera mu Bible study musumba tokyamulabawo ng'ekintu tokyayagala na kusoma Bayibuli kuba wakoze olabanga gwe wakoze otya era otandika emisango musumba alabika atukotogera kale wano nagenda ekindi kyali nkukotogera enfune ki mukama waffe yeebazibwe kaakati ogenda okukkakkana nga tozzeeyo mbalabye bangi ne wano babaddewo ne wano weemuli ne wenjogerera musobye ne bugenda mugira eyo naye nga tebakyasobola kuyita gye wagenda ate batugamba mpola eyo nje balemire twakyaza gundi kyeyatukola n'obyatyani akati nze bwe mba sinze nakusindikayo sikuvunaanyizibwako nze wambuuka n'ompisaamu amaaso naye ekirungi nti neeri bakutegeera kati ate ebintu byakulabulala ate balipootingira nze yajjawo naye njiri tetwagitegeera ate ng'alinga atuvuma obuvumi omugambeko nembaga nti nze nabamuwa gwe naawe ntya buti bagamba abamu nti naawe wali oyagala kumenya nze kwe kuyita eno omuntu wange n'omukwekweta jjeeyo wali mu missoni yakumenya nze naye Katonda yeebazibwe nti teyakolera ekyo nkyogera munda munze nga nze nseka kungulu wanokola mwebale mwaniriza naye nga munda nze mmanyi byentegeeza wama tugenda mu bikola by'abatume Sula ey'okubiri Mukama yeebazibwe nasimanyi oba Katonda alimpa ekisa nimbasomesa kibayita okuweereza ne mukutegeera ebyo byonna kuba mwetaaga obimanya topaala bupazi olw'okuba gundi yaggambye oteekwa okuba omuntu alina eka ate alina eka ateekwa okuba n'abazadde oba okitegeera kino kiringa mwana waka
saalinyumiddwa nnyo muntu kutuma mwana wange ku dduuka pikipiki bwe mukoona ate bwe mukoona n'amenyeka amagulu era nze nja okumenyeka ye takifaamu wakiri sooka oŋŋambeko omwana wange nze mulabirira nze muliisa mbadde njagala omwana onanyambeko agende ku dduuka mbale agenda wa wali ng'osaze ekkubo ninga nti owange ebyekkoota nabitegeera bwe nkutya ennyo ne nkuyamba kugamba leeta ssente obadde omutuma kikino kati nga nze neeyimukira ŋŋenda inange osobola kuwaayo omwana wange atasobola kusala siba mulabe era kambawa amagezi ga bwereere bino ebintu ebimu mu biyige totumanga mwana wa bendi nansasi buli eri buzannye wangi egenda ali ondeetera akanzaali omugambe nga kweyo n'akatungulu ka 10 omwana aliba asali kkubo bwati emmotoka n'emubi kudda wansi nga mufu ossa omwana wa bendi ekyo kigenda kuluma okutuusa lwolifa ogenda kubonerezebwa ogenda kuyigganyizibwa byeyatuma fe ababaala batubatuma lwaki yatuma omwana wange yalitumye nze ebyo byonna bigenda kukuviirayo kati nze emboga alabye ensi eno nengenda nga ngitunuulira situma mwana wa muntu ate olaba naawe wano mu kkanisa ndwawo nnyo okutuma ntya ekyo nakyo nkirowooza bwe mugamba nti asale ekkubo agende ewababirye andeeteryo omunwe gwa lumonde bw'abadde emmotoka n'emukoona mbajingidde obuzibu nja kukujjanjaba kuba nze ezo empisa nzirinamu oba nzijanjaba batankwatako naye ate gwe gwe nakubisizza naye sente zaali zonna ezigenda okugenda nga nkujjanjaba ye kati bw'ofa kimbeereko nze namutuma mulengo gwa muwogo gwa 12 bwe kitaba kinnyo nsituka neneegendera era abamu mumwe oluusi mungezaako musumbalika kino nkikole naye nga wandika irege musumbalika nkitolieko ndika nze mmanyi bwe mbala ebintu byalina obulamu bwa mbadde mu nsi ya mu 61 years ntandise okukula n'okutegeera okumanya ebiŋŋwana n'ebitaŋŋwanidde saagala myaka gyange gye nsigazaayo 7 mbeere n'obusibu obulala kati neegendereza kati nawe yiga okwegendereza tomalaga gwe kagondi kalabe omutwe jangu gondeetera ebinzaali nyina waaka ali wali kusooka akanako kavumi omutwe kati kaba kasala ekkubo katonda n'akuyamba motoka siye kakubye naye eggaali naye mukono gumenyese ekyo omukazi oli agenda kisigaza ebbanga lyonna ate nawe kigenda kukuluma ogaikalese saakatumye ng'okuva wano otambule ogende wali ono n'ennyanya kantu katono kubanga oyimuka ku bitaliimu abantu batandika okuyomba n'oyimuka n'ogenda lwaki toyimuka ku birimu yimuka ogende ono n'ennyanya zo mukama waffe yebazi Fred antunuulidde byo byewabadde oŋŋamba muyita omwana wange mumusayiningisa byetimutambulidde agenda muwa miliyoni be bamuliisizza up to now amiina ayo nsomba agenda kusayininga bamuwe miliyoni emukole ki mwana wange mweriisiriza okutuuka leero ali mu yunivasite mumuteeke mu bintu kaadi ziri eri n'ebirala bintu bya politics bigende bifayalinge nze nfune obuzibu n'omwana wange gwe wano obiraba kungulu olaba miliyoni naye ebiri mu ndeeri tobirengera amiina tokojja oŋŋambye nti we tubadde tulinayo kino omwana ono twogere neseba okuba nabukuba essimu bulaza akuba nokyebase oyo omuwala waali mugamba ajja ku kyaki kunza wakuliki amanyi agenda kusayininga omanyi bagenda tuwa miliyoni buli muntu mpulire miliyoni nkoleki nina mmeka saaga n'okusaaga gwe n'abantu wamma bikolo by'abatume essula ey'okubiri ebikolo by'abatume essula ey'okubiri olunyiri olusooka nsoma njagala kukulaga omwoyo omutukuvu bwajja akola kiki tuli ffenna naatera okumaliriza temweraliikiri nti awo olunaku lwa pentikooti bwe lwatuuka bonna baali wamu mu kifo kimu amangu ago okuwuuma ne kuba mu ggulu n'empewo ng'empewo ewuuma n'amaanyi ne kujjuza ennyumba yonna mwe baali batudde ne kulabikira kubo ennimi z'omuliro nga zeeyawuddemu buli muntu buli lulimi ne lutuula ku muntu
bonna ne bajjula omwoyo omutukuvu ne batanula okwogera ennimi endala ng'omwoyo bwe yabawa okuzikola ki bali mu kisenge ekyawaggulu omwoyo omutukuvu azze ludda wagamba nti mubo tudde namu n'amaanyi nti mubo tugambe nti mubo azze kubo singa mbadde muwuliriza nga nkola ntya ku luno azze ludda wa kubanga omusajja abagamba balindirire mu Yerusaalemi okutuusa lwe baliweebwa kati omwoyo omutukuvu olunaku ne lutuuka lwali lwa Pentecost. Pentecost kitegeeza 50 olunaku lwali lwa 5. Pentecost tekirina kakwate na mwoyo omutukuvu mubyogera nnyo omanyi ffe tuli ba Pentecost ng'ogamba ffe tuli ba mwoyo. Pentecost kitegeeza 50 lwakuba waaliwo ensisinkano. Amiina nti ku lunaku maama nnina muwala we kwe yayanjulira Arsenal kwe yakubira Liverpool nsisinkano naye nga tebirina kakwate nti Arsenal ne muwala wa maama nnina balina akaki omwana omuntu alabire abaana bayimba oluyimba waluwulirako kato nga luga nti bagiŋŋamba nti nkubi bamuŋŋamba mukama yeebazibwe tebalina kakwate naye kyajjabuzi nti ng'omwana bwazaalibwa ku lunaku lwa independence nekyekola bwekozi nti mukazi wa gundi yazadde ddi ku independence yazadde ddi ku Christmas naye nga tebalina kaki kakwate mukitegeera omwoyo omutukuvu ajja ku lunaku olwa 50 luyite Pentecost. Amiina. Kakati omwoyo omutukuvu bwajja ajja ludda wa kubo bwajja kubo kye kyabaawo ekyali kitabangawo ne batandika okwogera mu nnimi empya. Olwo ministry y'ennimi etandise waliwo ne ministry endala eyatandikaawo nti omwoyo omutukuvu bwajja kubo yaboogeza ennimi yajja mu ngeri eteri ya bulijjo nze sigirabangako naye togirabangako tikuluno bwe yajja yakolawo ekipya abantu kibeere nga kisita attensioni yaabwe baalaba olulimi lw'omuliro ku buli muntu eyaliyo mu kisenge batugamba yali abantu nga 12 ne buli muntu eyaliyo baamulabako olulimi lwaki ekyo oyinza obutaddamu kiraba okutuusa lw'olifa kubanga kyalina kyali kikola ku lunaku olwo Katonda bw'ali agala kisobola okuddamu naye kiyinza obutaddamu naye ekikulu kiri kiki nti omwoyo omutukuvu yajja ludda wa kubo bwajja kubo kyekyatandika ne batandika okwogera ennimi ze batasomangako abaali ebweru ne basooka basamaalirira nga balowooza ab'omunda omuliro gubamalawo kubanga baalaba ennimi z'omuliro bonna ne bava ku bye baali bakola olunaku Pentecost eya 50 bajja nga bawaawaala okulaba ekituuse mu kisenge ekyawaggulu balengerayo abantu naye abantu abamuliro baga nti ng'omuliro gwe bookya naye nga bawulira boogera kati nga boogera mu nnimi bayibuli egamba nti buli muntu ku baali ebweru n'awulira nga boogera lulimi lwewaabwe gye yazaalibwa. Abaali ebweru bonna baali Bayisirayiri naye nga baazaalibwa mu mawanga agaawa nga bwe mumanye ebintu. Mukama waffe yeebazibwe. Waliwo abaali bavudde e Libya gye baazaalibwa bazimanyi kati nga bano bwe bazoogera bali bamanya nti oyo ayogedde lulugwala olwa mukoddomi wange adaku. Amiina. Naga nti boogera lugwala olinaga nti boogerera ddala lusaanya olwo lusaanya olinaga nti olwo luluwo abali wansi bebeewuunaganya era fayina ne bakonkuludinga ne baga nti batamidde mwenge. Petero n'avayo n'aga nti mwegayi muleme tumanyiira ate kutuuka eno essaawa ekyali 3 ez'okumakya tetutamidde mwenge wabula tujjudde omwoyo omuki. Kati omwoyo omutukuvu bwe yajja ku bo yabawa okwogera ennimi era ministry yaabwe n'etandikira awo kubanga mu busungu obungi Petero ng'akka wansi okulaga bano tebatamidde mwenge omwoyo eyajja ku ye yamukyusa n'ayogera ebigambo agenda okumala ebigambo byonna bye yayogera ng'abantu 3,000 bakoze batya balokose. Ani abalokodde gamba nti Petero omwoyo omutukuvu azze ludda wa
ministry ekoze etya etandise lwaki etandise kubanga omwoyo omutukuvu azze ludda wa so oluvannyuma lw'okuzuukira Yesu tumulya bwe tumulya tutoola omwoyo akola muffe ne tubala ebibala n'akola ku ffe ne tuweereza Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Ntegeerekese bulungi kambalage mu ddakiika zino entono ezisigaddeyo ekyawandiikibwa ekirala Luka essuula ya 4 olunyiro lw'18 ne 19. Bino byonna bye njogedde olwaleero bikwatagana n'omwoyo omutukuvu okujja ku ggwe. Omwoyo omutukuvu bw'ajja ku ggwe. Omwoyo omutukuvu bw'ajja ku ggwe. Kiki ekibaawo? Sisita wankoze by'obutajja na Bayibuli yo. Lwembikula bwenti yange mpulira nga nkugulika. Ebikolwa by'abatume essuula ey'okuna olunyiri lwa 18. Luka wamma. Luka essuula ey'okuna olunyiriri lwa 18. Kanve ku lwa 16. Yesu najja Nazaaleesi gye yakulira. Ku lunaku olwa Ssabbiiti n'ayingira mu kkuŋŋaaniro nga bwe yali empisa ye n'ayimirira munsaasiremu katono. Tuli mu lunyiri lwa 16 n'ayimirira okusoma. N'ayimirira okusoma olw'17 ne bamuwa ekitabo kya Nnabbi Isaaya n'abikula ekitabo n'alaba ekitundu awawandiikibwa nti omwoyo gwa Mukama guli ku nze. Tugende mpola. Yesu agamba omwoyo guli ludda wa? Yalina omwoyo mu ye Yesu ye naye leero ayogera kwona ali ludda wa? Ku ye. N'agamba omwoyo gwa Mukama guli ludda wa? Ku nze. Era omwoyo oyo bwazze nfukiddwako amaki? Kubanga yanfukako amafuta okubuulira abaavu ebigambo ebirungi era ntumye okutendera abanyage okuteebwa n'okuzibula abazibe b'amaaso n'okubata abo ababetentebwa n'okutendera omwaka gwa Mukama ogwakkirizibwa. Omwoyo ali ludda wa? Omwoyo bw'ayogera nti ali ku ye byaddamu okwogera byonna alaga mirimu. Alaga mirimu egigenda okukolebwa ng'ani agikola? Omwoyo azze ku ye agenda mukozesa emirimu gino. So omwoyo omutukuvu bw'ajja ku ggwe aba alina emirimu gy'obwakabaka bwa Katonda gy'azze okukola atya? Okukozesa. Aba tazze kulaga mu bantu nti oli wa kitalo, aba tazze kuwaana, aba tazze bakuyita batya kutikkira. Amiina. Bino bye mugenda ku university abaana nga bamaze ne babatikkira enkufiira. No, aba akulonzeemu oweereze Katonda mu bantu be. Kati awo kyenavudde ngamba tositula butogi, toli wa kitalo nga bw'olowooza. Omwoyo omutukuvu yazze. Senga abadde tazze ebyo byonna by'okoze tewalikozeeyo n'eki? Saamalala ofuna gaaki? Ga bwereere. Banno banyoomera bwereere. Mulina emboozi oyo manye gwe talina mafuta, oyo talina mafuta, naawe togalina. Okutuusa omwoyo omutukuvu nga zze ku ggwe ate bw'onooleeta effujjo eryo ng'akuvaako. Sande ejjanja balaga ebirabo bya mirundi 3 kitaffe omwana n'omwoyo omutukuvu bonna basatu nga babawo ebirabo. Nja balaga ani akuwa ekibeerera ani akuwa ekitabeerera. Kujja kusubwa nnyo lwosaalirwa empawulizi. Mukama waffe yeebazibwe. Tuli ffenna abooluganda. Yesu aga nti omwoyo azze ludda wa? Kati kamaze ajja bino mugenda biraba kubanga azze ku nze bino bibeerewo. Abaavu babuulirwe enjiri, abazibe b'amaaso balabe, abasibe bateebwa. Ndi what have you? Kitegeeza nti ono azze bye bimuleesa okukola ng'akozesa nze. Kitegeeza bwaddayo sisobola bikola ntya kubikola. Senga oli ogendedde omwoyo omutukuvu yakola dde okuva ku lubereberye ng'akolera ku Bayibuli ega nti omwoyo wa Mukama n'amaamira kungulu ku buziba. Kati ekigambo bwe kyajja ne bakwatagana n'omwoyo omuki? Ekigambo nga kigamba abeerewo obutangaavu. Omwoyo omutukuvu n'ekigambo ne beegatta ne bakola obuki?
obutangaavu. So omwoyo omutukuvu wajja kuggwe wabaawo emirimu emirala egy'enjawulo egya Katonda egigenda okukolebwa. Amiina. Kati Katonda yaba akola si ggwe. Era tokuba bipande tolanga ku radio ne ku TV nabyo wa Kabindi wano ojja kulanga aleme kujja. Kyovola banze saagala kuga tugenda kusaba kino kigenda kubaawo ne kino ne kino ne kino kubanga omwoyo omutukuvu wanajja simanyi kyagenda kukola ne bwanajja ajja kukola bwana amala okukola tujja kuwulira obujulizi bw'abantu nga batuga nti abange nze tubadde tusaba kino ne kibaawo kino bannaye Mukama akoze bwatyo. Awe together. Omwoyo bwajja aba akufudde muki mupakasi we mukozi we akuwa maanyi na buweereza okole. Bw'otandika obyepankiramu n'otandika bisolozaamu ssente ng'akutamwa ng'awa omulala. Ate bw'abaaga batasosola mu bantu so long as oli available nga ogwanidde akukozesa. Ne bw'oba mwana muto ne bw'oba mukulu ne bw'oba mukazi ne bw'oba musajja ne bw'oba mwavu ne bw'oba mugagga ne bw'oba wasoma ne bw'oba tewasoma. Amen. Kyovola ba Yesu wali agamba atya titemweraliikiranga bye mulyogera kati olonze nzingiddemu abataasoma mwenna. Nayogerayo kiteweraliikiranga aga nti omwoyo omutukuvu ajja kukuwa akamwa n'amagezi ye by'onooyogera. Ye bwajja ebyokwogera abikola atya bw'ayogera tewali amusinga magezi. Abantu bagenda kuvaho nga baga nti ebigambo bibadde by'amagezi nnyo kubanga omwoyo omutukuvu yazze yabaddewo n'akuwa ebigambo. Amen. Tumalirize tutya Bikolwa by'Abatume essuula ya 10 eri ebadde Lukanya kati tugenze mu Bikolwa by'Abatume essuula ya 10. Otuuseeyo gamba sinaba bw'oba otuuseeyo weebale nnyo. Katandike n'olunyiro lwa 29. Kale kaakano Mukama laba okukanga kwabwe owa abaddu bo bagume nnyo okwogeranga ekigambo kyo. Kino kye basabye. Wali emabega waliwo babakanga babakola batya n'ebirala. Kaakati bo bano ne basaba essaala giwulire n'abatanziwulire essaala. Agamba nti naye kale kaakano Mukama laba okukanga kwabwe owa abaddu bo bagume nnyo okwogeranga ekigambo kyo. Bw'ogolola omukono gwo owonye n'obubonero n'ebyamagero bikolebwenga mu linnya ly'omulenzi wo omutukuvu Yesu. Bwe baamala okusaba mu kifo we baakuŋŋaanira ne wakankana bonna ne bajjula omwoyo omutukuvu ne boogera ekigambo kya Katonda n'obuvumu. Katonda yaddamu okusaba kwabwe. Baagala bano ababayuuyiza babakanza n'ebirala ebyo byonna bife. Era baagala obubonero n'ebyamagero n'ebyamaanyi n'ebirala bikolebwe ekigambo kya Katonda kibuulirwe. Kaakati Katonda okuddamu essaala eyo nga tebisobola kubuulirwa awatali mwoyo muki mutukuvu kyava asindika omwoyo omutukuvu najja kubo. Yajja mu maanyi mayitirivu ku olwo ti newe baali ne wakola watya. Kanono nako mukagenderere abantu si be baakankana ne baggwa ebigo kubanga mukutulaga nti omwoyo omutukuvu azze mwe mwoyo kubeeri ne tulwana nammwe mwefungula empale mukulwana okungi neddako kyuyi kimu ga kabenje bannange ne kabeeraawo basisita abatagize ne batababanaani alina ku Yesu nga balwana naawe olwana oyo omwoyo omutukuvu ajja n'ababikkula n'abaswaza. Ate mmwe mukyagala nnyo era wano muyomba wano tebatukuba ku bigo weesuule ekyo nakyo. Mukama waffe yeebazibwe. Omwoyo omutukuvu we yajja ekifo kye kyakankana bo tebaakankana naye bo ne bajjula omwoyo omuki kati ne boogera ekigambo kya Katonda n'obuvumu n'amagezi amayitirivu kubanga nannyini byonna akoze atya. Baasabye obubonero bukolebwe ebyamagero bikolebwe kigambo kya Katonda kibuulirwe. Katonda alaga nti bwe muba kimusabye kyekyo nkikoze nasse omwoyo omuki kubo
kubanga baali tebasobola kwogera nakola bonerano byamagero nga takola atya kyava jja okategedde bulungi nnyo kati nawe bw'obanga onooweereza saba omwoyo omutukuvu ajje ku bulamu era akole emirimu gy'ayagala okukola awo woogenza okuweereza mukama omanye abantu boomanye ekyetaagisa kola emirimu gy'oyagala gikolebwe nze wendi ngenze kuma ntuuke mirembe naye omwoyo omutukuvu ajje ku nze emirimu gyo gikolebwe mu bantu bali tutuuke okumaliriza gwe omwoyo omutukuvu nange okwagala kwa katonda kukoze kutya kukolebbwa kakati bw'ovaayo bw'olaba byonna ebikolebbwa totwalako neki ndowooza mwalaba bwe nali egye ndowooza yogera kiryoga nti omwoyo omutukuvu yakoze nalabye omwoyo omutukuvu ng'akola kino yakikoze nekino nekino asigaze ekitiibwa ate naawe akusigaza ng'asobola okukukozesa awalala basebo ne banyabo njagala okubebaza mwebale nnyo mwebalire ddala bannaffe ababadde batuuliza eyo lesoni eno ekyagenda mu maaso enyuma erimu ebirala bingi ebirungi sande katonda nga yembeezi tujja kuba mu mwezi gwa 9 tujja kuba nga tulaba ebimu ku birabo omwoyo omutukuvu byajja nabyo gwajja tujja kunyumirwa nnyo ojja kuyambibwa bw'obanga olina kyobuuza oba kwebaza kwonna okwata essimu yo n'onyiga 772 32 37 4 772 32 37 40 ejja kubanga ekulaga Yonasaani Kisitombogo oba 075 32 752 756 756 32 37 40 ze namba zange bbiri zennina ziri registered bulungi mbuuza ebibuuzo n'ebifaanana bwe bityo mukama ajja kukola bulungi nammwe ababadde bampuliriza wano mwebale nnyo mwebalire ddala mukama abalage ekisa omwoyo omutukuvu ajje ku mmwe olw'okuweereza era muweereze mukama